beba singa n'okukimanya ennyo. Kati lwaki tutunuulira nnyo saidi eno ne tutatunuulira saidi eno nti olwaleero juuza omusajja yagambye minisita ministani RCC yagambye twonoonya abaana mu primary abaana bazanya Kyagulanyi n'akiteekako etteeka ddamba. Tewali kuddamu kusanga baana bazanya bintu ebyo people power noob. Naye nga n'abaana abato mu ssomero omwana NRM ebulu omwana eyeesimba ku kaadi ya NRM ne bw'aba ava mu nnyumba yawa NRM teyeesimba ku kaadi ya NRM mu primary. Nabagamba ennimiro enywera nasale bedi fe abalima nasale bedi bw'efa toba na nnimiro nasale bedi bw'erama oyina ennimiro kubanga ekiva mu nasale bedi kyekinyweza ennimiro. Awo bannayuganda bwe batuuse bagamba nti ekijja kijje naye abaana baabwe balina okubakuza nga bababuulira nti ekibi kiba kibi. Balina okukuza abaana nga bababuulira nti NRM kikolimo kyennyini eri eggwanga Uganda. Balina okubakuza nga babalaga nti NUP kyekibiina ekikyusizza Uganda okugituusa w'eri. Bajjajjaffe batukotogera batukuza batulaga nti Mwami Museveni ye mulunuzi w'eggwanga. Bannayuganda batuuse okukula nga baalemalirayo obwongo bakimanyi nti Museveni yajjanga mununuzi wa ggwanga Uganda. Ne beerabira nti yali ajja kwenoonyeza bibye. Ne beerabira nti yakozesa bajjajjaffe okusobola okunyakulula obugagga bw'eggwanga bwonna. Wabula bwe batuuse olwaleero bagenze okuzuukuka nga kyenkana eggwanga alituteeka ekitundutundu. Naye bagamba nti ekirungi bazuukuse likyaliwo. Kabalwane bataase ekyo ekikyaliwo. Okusinga kimulekera nti n'abaana be bakwatemu mu ggwanga Uganda balikulembere bamalirize nabo obutono bw'abaddaalese. Kyangu nnyo Uganda okudda ku ntikko. Kyangu nnyo Uganda okweddiza obugagga bwayo singa tuba tuzuukuse ne tukola kye tuteekeddwa okukola. Okusinga okutula ne tuzinga emikono ne tulowooza nti Museveni yatununula yalina okukulembera eggwanga lino bw'alirita alikwase batabani be. Awo tujja kuba twetunze ffekka. Abaganda kye bagamba nti emiti emito gye giggumiza ekibira. Nti abaana baffe mu buto nga bato bwe batyo ekituufu bakimanyi ne kye baagala bakimanyi ne kye baagala okubeera bakimanyi nti mu myaka egyo omwana naba ng'akimanyi nti bwe mba nzannya MP yenna nga ngenze kuzannya paramenti njagala kubaluta maguzi. Njagala kubaluta maguzi. Nze njagala kubeera zaake. Ate ono nze njagala kubeera gundi. Kati njagala ombulire. Waawuliddeyo omwana ayagala okubeera bali omunsi. Bali omunsi ali kyobudi. Bali omunsi MP, bali omunsi minisita, bali omunsi omutemu. Nkugambye omwana yandyagadde okuzannya abeere minisita. Naye omwana azannya kubeera zaake. Lwaki azannya kuba zaake? Lwaki omwana tazannya kubeera kayindo otafiire? Kakati nno nowulira. Newankubadde tuli mu busibe tetwerabira Katonda. Nziramu. Newankubadde tuli mu busibe naye tetwerabira Katonda. Nti wakati mu buddu ne mu busibe bwe tuyitamu mu bulumi obungi Mukama asobola okutubeera. Tewali kintu kye tuyayanira Katonda kukituwa nga teyakikolako. Aba yakikola dda. Ensi nnyingi Mukama zanunudde. Era naffe abaana b'abantu mu kutegeera kwaffe ne mu kulaba kwaffe okw'omubiri tulaba nga tuli mu buwambe.
Na ye waliwo prosesi mukama ze yakole danga mukama yatununula damu mukono gwaba abasajja. Nkubulira we wawo. Nina kintu kye nali ntera okwogera nagamba nti Museveni bw'aba teyatwala Uganda kugimalawo mu biseera eby'obutamanya tasobola kugitwala kati nga tumanyi. Museveni yafuna ebiseera eby'okutukola ebintu nga buli muntu amugamba kafuuka mubi. Oyagala Uganda ekukyawe gamba ku Museveni waayo. Awo bwaba suwe yatwalira Uganda mukama n'agimulemesa nga aliku kaserengeto tasobola kugitwala kati nga n'omwana wa P1 ajja n'ayogera Museveni ekibi kye yakoze eggulo. Obusibe bumala ne buggwa ekyo kyawandiikibwa twasoma mu Yeremiya sura 5:2 olunyiri olwasatu mu olumu paka ku lwasatu mu nnya nga Bayibuli gamba nti mu mwaka ogwasatu mu omusanvu ogw'okufuga kwa Yekoyakini ng'ennaku z'omwezi 25 ogw'12 kabaka wa Isirayiri n'ateebwa okuva mu busibe e Babiloni. N'ateebwa ku lunaku olw'25 olw'omwezi ogw'12 ng'awezezza mu kkomera emyaka 37 n'asumulwa n'ava mu kkomera. Obusibe pulosesi bumala ne buggwa. Obusibe bumala ne buggwa n'obuyitirako ddala n'otaddayo kubeera musibe. Naye biki by'oyize ng'oli mu busibe? Eyo nsonga nkulu. Bwe tukwata lesoni ezo, teri muntu mbabuulire twagala mutabani wa George William Ssentamu naye tasobola yadde olunaku olumu bweru okutukolayo ekintu ekifaanana ekyagala okufaanana Museveni kyatukoze emyaka 40. Kubanga yatuzuukusa ate n'atuzuukusa nnyo nti naye yennyini tumukyekinga. Agenda okola bwati nga tulingizaayo. Okay, tugende kyejo. Kyejo. Kali tugende. Nti kati buli muntu yenna ate mwe muli bakambo okusinga ne Kosase. Muli bakambo okusinga IGG. Muli bakambo okusinga Auditor General. Muli bakambo okusinga Auditor General nti mwe ripoti ezamwe ziba ntuufu zijjirawo siza prosesi siza kusunsula mu butuufu bwazo nga ne bwe babikweka kweka ne bakola batya ne mubalaga nti amazima mugafunye era mugamanyi era mugategeera. Obwo bwe buzibu bwe bakyasinze okusanga mukyanga batufuga kati eyo another advantage added to us nti kati tusobola okucheekinga buli kintu tukimanyi tetwasoma bya bulamu naye tubimanyi. Obuddu bukuyigiriza ebintu bingi. Obuddu butuyigiriza ebintu bingi nti kati e Uganda kintu kitono nnyo bintu bitono nnyo in fact tebiri nawo bintu tasobola kudiscussinga ku social media mu butuufu bwabyo. Ogenda edda twalindanga gasimbagane ne bannamawulire. Edda twalindanga leero mbadde nnyina wendi ne mpulirizaako ku bintu penge byayogedde ku Juliana. Penge n'agamba 1% nkuwolereze era ne nkuwolereza ku nsonga bw'eti ne bw'eti. Okiraba nze mu bulamu bwange teriyo muntu yali ampadde ssente bw'aba ayonve ku internet weewaawo. Teri muntu yali ampadde ssente oba nankubye nanga nti wire nnyamba mu kintu kino ntaasabuuti taliyo. Kati gwe guno omulembe siguli kakati guli omulembe era ebintu ebyo mbijjukira penge lwe yadifendinga gundi oyo kw'ebiseera ebyo twalabanga nnyo penge oyo. Ebyo ebiseera byatubonga naawe mbijjukira bulungi. Kati ate ng'ekiri emabega ayogera kuba bamuwadde ssente kati waliwo omulembe gwe batawa ssente nga ne bw'oguwa ssente tetusobola zikwata.
twogera amazima wegali nga bw'oba oli waffe tukugamba nti awo ssebo awo otomedde awo otwala si watuufu kati ekyo kyekirungi kyakyo nti omulembe ogutasasulwa kati luli twalinda nga bagasimbagale ne bannamawulire ne bajja ku Saturday olina obawuliriza kumbe mabega w'ebisenge by'amakolero ga waaka balina interest mu bye boogera babinamu interest kubanga eriye yamuwadde waliyo eyamuyise n'olinda mambo bado n'olinda simba wakati n'olinda nkube simanyi nkuyege tetya sabo n'olinda paramenti yo ku CBS n'olinda kirizo obagaana n'olinda ali kumba aboogera waliwo ababeera ku ne babeera ku platform ne beewa omutwe owaaye tugenda kuyogera ku kino nekino kakati mmwe muli ku side eno ffe tuli ku side eno n'otwala obusiru bwabwe kubanga bayogedde balina interest olw'ebiri emabega waabwe bye tutamanyi ne wabula wa discussing ensonga mu butuufu bwayo nti Museveni yatukolera opposition nga opposition yiye naye ng'ensonga ejogerera eno n'owa NRM n'ajogerera eno n'osigala nga totuuse ku kituufu kya nsonga eno kuba bonna balina interest nga bw'ogende n'ogenze wa Museveni bw'ogende n'ogenze wa Museveni ne tusigala nga ffenna tuli bimanjiya tuli bigundi bibatabaata ebiri awo naye okutuusa obulumi bwe bwatutuuka ne tugambe naye sooka olindeko ensonga zino ziri zitya omwana omuwala akwata essimu ku TikTok na discussing ekintu ekiri mu ggwanga mu dakiika ttaano n'okwegomba kugenda kuwulira biri ku CBS simanyi kasolo esebunnya omwana kadama akwata essimu ye bw'ati ng'ali mu kiyunifoomu kyekyo ekyabakadama ekyo na discussing ensonga mu dakiika ttaano ku kkumi n'ateeka ya katambike n'ogenda n'owuliriza CBS kirizo obagaana ng'obusiru buli ku kirizo obagaana kubanga bajja balina interest nti Ssebunnya ajja kujja ayogera ekintu Museveni amulabe amwongere amuwe ekifo kati yamuwadde gundi electoral commission kati bw'oba obadde olowooza nti akubuulira magezi olabye bulijjo kyakolerera ye yakikubye kati naye nga bulijjo byabadde ayogera kulaga nti ye waali ye ne bwe mumufuma naye nga Museveni ali protected encya n'amwongerako n'omaliriza nga totutte kituufu n'eki kati mukama yebale waliwo abantu abatunuulira ensonga ne batunuulira ensonga ffe Richard tubadde tetumumanyi okujja kwenze yamwogerako ennyinnyawe ebiseera bye twagugulana nabo atulakinze mamebe n'ebikibiki ate omukambwe wawawawa naye abantu bonna batudde mu eno ensonga eyabaddewo ne balaba ekituufu kyayo bali ku sayidi enyigirizibwa newankubadde ate abadde mulamu ng'ali ku sayidi enyigiriza ffe ate kati tumulwanirira afune obwenkanya eyo ensonga temugiyita ntono mukama wakati mu buzibu mukama atuwadde obukugu obw'enjawulo nti mu bwavu obungi ng'abalokole baali babagamba simanya eddagala local herbs bya sitaani ngongongongo wakati mu bwavu obungi mwazzeeyo ku local herbs mwazeyo ebyo bye mwagamba nga za modern za society no za mululu za drinking no za bombo za chewing no you can choose a bombo you can drink za mululu za if you want or not because you have no money now go and chew the bombo you will eat za bombo you will swallow za bombo because you have no money for panadol kati oje muyiriza n'ebintu ebirala ne mufuna n'emirandira egikendeza kukawuka ka mukenenya mujja kuddayo kunnono mulimba mujja kuddayo kunnono you can't chew the bombo
Eyo gye mufunidde ne eyo gye muzeeyo ne mujjukira eddagala lya makkato muddangamu. Kune yafuna omwenda ka wakati guno ingini ya mu electric simenyi biki. Mukitegedde ba mikwano. Mu bulumi obungi sooka olabe ekintu ky'oyigamu. His Excellency yakiyimba nti waliwo enswera n'enjuki byonna bibeera mu mbeera enzibu naye omwajjayo ki n'omumala ajjayo ki. Bayibuli egamba mu kitabo kya Yeremiya essuula 33 ngenda kumaliriza pulogulaamu y'olwaleero. Kubanga mumenyesa emitima bantu mmwe. Amaziga gali mu kabokisi temukyalabayo gye tulaga mweka mbabuulire. Weewaawo mbabuulira. Uganda process ey'okwenunula eri ku mugguukiriro. Abali mu gavumenti be basinga okubeera ku sayidi embi ey'obunkenke okusinga ffe abaagala obuyinza. Edda mu kyalo eyo waabangayo ku nnyanja bazannyayo emizannyo. Babeera n'omuzannyo gw'okusika omuguwa. Edda byabangayo eyo ku nnyanja nga Uganda ekyali nnungi mu musenyu. Ne baddira abasajja ne babaza sayidi eno n'abalala sayidi eri ne baddira amakkati ne bateekawo omusitale bwe bati ne mutandika okusuka omuguwa eno n'eno. Kati oludda olumu luleeta lunnaalwo ne mujja nga mugenda otuuka wano waliwo sayidi ya gavumenti ne sayidi yaffe. Naye bali bubi kubanga omuguwa tugususe ne tuguleeta eno ekitundu ekisinga obungi tukisombye bakuyita kusomba. Bakuyita kusomba ekitundu ekisinga obunene tukibajjiiko kiri eno. Obunkenke obuli mu Uganda ffe tusinga okubeera awalungi okusinga bo. Batambulira mu kufa wano. Museveni ali mu process ey'okweriminati nga buli muntu yenna alina kyamumanyiiko. Guni ndabyeko tamale mirundi. Jo bamaze baba ndange hamu ya mukoze eki oba bamuwadde biki. Eggulo yabadde yeetambuza. Olwaleero genda y'omulabe tamale mirundi seniya. Bali mu process y'okweriminati nga buli muntu yenna. Jo nawoninze bulaiti bwa mirama n'omusajja gwe bayita lukyamuzi oba jje n'olukyamuzi. Nabbanja. Museveni alina ekimugoba ky'atayagala kigende omukwata nga mmwe temuliiwo. Batambula ani abuuzizza pengepenga abuuzizza gundi Juliana. Bw'obanga ddala Uganda nnungi lwaki omwana wo tomulagangako tewali muntu amanyi mwana wo bw'afaanana. Mwana wa first wa gundi wa last family mmwe gye muyita first family ali protected alina aba security alina biki biki atambula mu tinted car hamadi biki biki lwaki tetumumanyi. Suubi asobola okutambula okuva emagere nga atambuza bigere paka buwama. Suubi. Ate tasobola kutuukayo kuba aba yake kata ku kkubo bwepa. Bannange Suubi mwana waffe tula nga kabodaboda kamusuulako ebusega nga kagenda ekyengera kamusuula ekyengera okukakana ng'ali buwama nga tatambudde n'okutambula bamututeko butwazi. Owa Juliana ani amumanyi wali. Be basinga okuba obubi. Kati mwe abali mu kkomera kambabuulire abali mu buwambe. Mukama alina process z'atuyisizzaamu alina ebintu byatutendese obulungi.